Arafat oyo gwe mulaba mu namba 46. Taata wange yawambibwa okuva Embirizi Lwengo era abadde awozesebwa mu kkooti y'amagye. Amazeeyo emyaka 2 n'emyezi 9. Yaleka abaana 10. Mukama wita Simwe. Asimwe munonga. Amazina ganje ndi Nisima Annette Nindugomo umurika mwenja ndi muka Bobby Young. Ya ono mchala Bobby Young. Balamusiza mu linnya lya kitaffe. Amanya agange nze Nsamba George William taata wa Muwonge Joseph. Muwonge Joseph kino siyinza gana kiisaawo okwebaza President Bobi Wine bambi olwanye nnyo ku mwana wange kubanga baamukosa ensigo. Ekyamazima simanyi era omwana ne baba akomyewo oba ali bamulamu naye weebale nnyo weebalire ddala omulimu ogwo gw'okoze era n'obeerawo olw'okubeera nga taata. Nkwebaza omwana we omubeereddewo olw'ensonga nti nange saali bulungi nyina omwana wa myaka 14 teyeekyusa ndiisa muliisa enkola ki ate nga nyina okulabirira omwana wa Muwonge. N'olw'ensonga eyo mbasaba mwenna nga bambi mbeebaza kubanga muyiyeewo emibiri ononsonyiwa President olw'okuba nti sisobolanga kutuuka mu nkiiko zonna kubanga nva wala Laakayi naye abaana abo nabazaalira Sembabule District y'ensonga nti endagamuntu ye kyeraga gye twawangaalira. Amannya geego Nsamba George William ntuula mu ggombolola y'e Lwamaggwa Laakayi District. Webale nnyo. Yesu yeebazibwe. Amina. Amanya gange nze Nankya Annette nga ndi sister wa Kato Umar omusibe akyali ekitalya ng'ali namba ya 9 ku kapu. Bamukwatira Mbale kati amazeeyo emyaka 4. Yeah. Kato Umar Emma ali kitalya okumala emyaka 4. Mukama yeebazibwe. Amina. Amanya gange nze Nakasi Maureen ndi mukyala wa Gibbs wa Hakim oyo aliko namba 1 omusiraamu kati agenda myaka 5 y'omu ku baagaana omusango. Naye neebaza nnyo abannuko okubeera nga mumbeereddewo naddala Madamu Shufura ku kya fees tondabizaamu nnaku mu ekyo. Webale nnyo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Nze Kabonge Isma omusibe wange ye Arthur Ndawula gwe bamanyi nga Ghetto King kati yakamalayo emyaka 3. Mukama waffe yeebazibwe. Amanya gange nze Nakabongo Justin omusibe wange ye Budala Kintu namba 8 ali kitalya. Bamukwatira bweyogerere kati yakamalayo emyaka 4 agenda mu Gwakutaano. Amanya Walusimbi Girivazi Okamya chairman wa NUP mu Lukakito mu ggombolola ya Lwengo District. Muganda wange ye Mugumya Arafat neyanziza abakulembeze ba NUP singa simmwe ne mu prison singa taliyo kubanga bamukweka emyezi 8 ne mutuyamba mpaka lwe wamubasesemya ne bamutwala mu kkooti y'amagye. Ya webale nnyo ensonga eyo kanjogereko bulungi nga bwe mmanyi babakwata ne basooka ne babawamba kati bwe tuba tetutaddeko pressure bayinza okubasiba n'emyaka ne giyita nga tosobola balabako. Amanya agange nze Luwama Moses nga mbeera bweyogerere. Muganda wange Galukande Jime ali ku namba 11 ali mu kkomera ekitalya yakwatibwa mu mwaka gwa 2021 mwezi ogwokutaano agenda kuweza myaka 5 mu kkomera. Yeah, so embeera gye tutambuliramu basebo ne bannyabo. These are just a few of the victims that we invited. Families z'abantu ababuzibwawo nazo omanyi nti weziri muyimirire ababuzibwawo bamawe muli oyo bawe bamuwamba okuva mu Bende District. Yeah, muje quickly ndaba muli batono abaliwo olunaku olwaleero. N'Olivia Altaya jangu kubanga n'Olivia Altaya ono yamala ebbanga eryo lyonna. Honorable Winnie Byanyima, you remember you were asking about Olivia Altaya. Here she is.
She was only released after being forced to plead guilty for crimes she never committed. Olivia, jangu very, very quickly. So kogerako ekigambo kimu olwabo abalala bewavaayo nabo. People power. Our power.